Omusaayi guyitira mu mwala ne gwekunganyiza mu katabe bweru ne guvunda. Kuno bwe kwegattako kasasiro atayolebwa guwamma ow'ebirevu n'agerageza. Abantu abamu obukyafu buno babumanyidde era nga babulabanga kya bulijjo. Envunyu zino okubeerawo ku katono zonna naye nga sijo ezirya awo nnyingi ennyo. Okusinza ku mbeera ya Lufula nga weri si mbi nnyo okutwaliza awamu. Awantu ebisolo we bibaagirwa nawo wakyafu bya nsusso. We booleza ennyama era we wamu abakola mu Lufula eno we banaabira. Omusawo w'ebisolo alambudde Lufula eno n'awa amagezi eggalwe olw'obulungi bw'abantu. It's now 2 months, no more than that, and the state in which it was has still remained, and the repairs that were made are not sufficient enough. Kino nno kize mu kiseera nga bekikwatako bazze basuubiza okuddaabiriza ekifo kino naye nga tebatuukiriza bweyamu obwabwe. Abantu abatema ennyama mu kifo kino bagamba bagiwako ensimbi kyokka tewali kikolebwa kuddaabiriza kifo. Abasereza mu nsi baliwo ate tusasula ssente bulijjo. Lwaki mbuzi tusasula 13? Olujjo tuleetera obulwaire nga ne bakasitoma baife bafuna obulwaire okuva mu kifo we tukolera. Eno Lufula yokka mu Busia. Okujigala kitegeeza nti ennyama yandibula kyokka era bwesigala nga nzigule abantu bali ku bulabe obw'okulwala.